na tanika usawe no yinyini na rejo Time to unwind with a little jazz on Sanyu FM. This is 88.2 Sanyu FM, today's best music. News you can use every hour, every day. Maulire gasa watano hezencha ya lero umaru senyo njo muzira nyonyi nzentu deoga kutusako. Omukubavuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga Lieutenant General Henry Tumukunde asuubizza okuzimbira abantu be okuzimbira abalimi b'emmwanyi mu bitundu by'e Bududa ekyuma nga kino kigenda kubayambako kubanga abasa emmwanyi zaabwe bazikolemu kawa bwe bagenda okutunda ngate mu mawanga g'ebweru olwo basobole okubanga bamufunamu ensimbi nnyingi ezisinga ku ezo ze bafuna mu mmwanyi zaabwe. Tumukunde bino yabyogedde bwe yabadde atalaga ebitundu by'e Namisindwa ssaako ne Bududa olunaku lw'eggulo nga akyatalaga ebitundu by'e Mbale ng'agezaako okufefetta akalulu okuva mu bannayuganda. Ebigo bitadde ku bbali, ssenkulu w'ekibiina kya NUP era akikwatidde bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleeta azzeemu okutalaaga eggwanga ng'anoonya akalulu oluvannyuma lw'okuyimiriza akakuyege w'olunaku lw'eggulo oba n'ennaku bbiri eziyise olw'ensisinkano gye yabadde ateekeddwa okubaamu awamu n'abakulembeze b'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga era ng'ensisinkano eno olunaku lw'eggulo yasobodde okubaawo nga Kyagulanyi yeesitudde mu buntu n'ajja n'asisinkana abakulu mu kakiiko kano ne babaako ensonga ze batanyizzaako nga zino zabadde zikwata ku kakuyege wa Kyagulanyi. Olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu azzeemu okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'ono agenze ebitundu by'obugwanjuba bwa Uganda era ng'ono atandikidde mu disitulikiti y'e Kisoro nga bawulira bino ono yeesudde eddamu ddene okwolekera disitulikiti eno nga bw'anaavaayo Kyagulanyi agenda kwolekera disitulikiti okuli Rubanda, Rukiga ssaako ne Kibaale. Eyo nga tuvuddeyo, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'ono yakwatidde ekibiina kya NRM bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga asabye abalonzi mu bitundu by'e Kasese obutalonda bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti nti kubanga bano omulimu gwe basinga okukola guli gumu gwokka gwa kulwanyisa gavumenti ye mu kifo ky'okubakiikirira. Bino yabyogedde bwe yabadde ayogerako eri abakulembeze ba NRM okuva mu disitulikiti y'e Kasese olunaku lw'eggulo era ono lwe yatandise okuwenja akalulu okuva mu bitundu bya Rwenzori ssaako ne Toro. Museveni yanokoddeyo abantu nga Winnie Kiiza n'enzogu William byagambye nti bano kye basinga okutegeera kwe kumulwanyisa nga n'olwekyo kikyamu nnyo abantu b'e Kasese okuweereza abantu abalinga bano mu Paalamenti okubakiikirira kubanga bano tebagenda kubagasa. Yayongeddeko nti bwe yakyalako mu bitundu bino eby'e Kasese mu mwaka gwa 2016 abaayo baali beeraliikirivu nnyo nga balowooza nti obutebenkevu bwali tebugenda kudda mu kitundu kino wabula n'abakakasa nti emirembe n'obutebenkevu ze zimu ku nsonga ssemasonga enkulu ekibiina kyakulembera ekya NRM ze kiteekako ennyo essira. Ono yasinzidde eno n'asaba abakulembeze ba NRM okumuweereza ababaka ba Paalamenti abagenda okutuula naye okulaba nga bateekerateekera bulungi eggwanga olw'enteekateeka za gavumenti zonna zisobole okutambula obulungi nga ne bannansi bonna abazeegasseemu bulungi. Olwaleero abavuganya ku ntebe eno ey'omukulembeze w'eggwanga bagenda kuddamu oba bazzeemu dda okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Yoweri Kaguta Museveni wa NRM agenda kuba Fort Portal. Patrick Amiotoboi wa FDC agenda kuba Namayingo Sakoni Mayuge. Mukisha Muntu wa Alliance for National Transformation agenda kuba Budaka Utalijja ne Namutumba. Henry Tumukunde ng'ono avuganya bwannamunigina ku kifo kino agenda kuba Bukuo Kwen Sakoni Kapchora. Norbert Mao wa DP agenda kuba Terego Sakoni Arua nga n'abalala bangi bagenda kubeera mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Ebyongo bitadde ku bbali, gavumenti ya Uganda ng'eyita ministry y'ebyenjigiriza erika abayizi abalira ddala 11,113 beewadde looni z'ebyenjigiriza basobole okugenda maaso n'okumaliriza emisomo gyabwe awatali kulemesebwa bbula lya nsimbi. Nga sinziira mu lukungaana lw'abannamawulire olwatudde ku Media Center wano mu Kampala olunaku lw'eggulo, minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebya waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo yategeezezza nti ku bayizi abalira ddala 15,537 beba abaali baasaba okuwolebwa ensimbi abayizi 11,113 bokka beba atuukiriza ebisaanyizo bino. Ono agamba nti ku bano 14 ku buli
lukumi mwana bali kumutendera gwa degree songa ate chikumi mumwenda bo bali kumutendera gwa diploma wabula gamba nti kumulundi guno omuwendo gw'abaana ab'obuwala abettanidde enteekateeka eno gweyongedde nnyo okusinga bwe gwali omulundi oguyise. Mugwanika lyaffe abaana lukumi mu kikumi mu kkumi na basatu be bafunye omukisa w'okuyambibwako looni scheme eno. Bw'olaba engeri gye abaana bano gye balondeddwamu, ndi mumativu wabaddewo obwesimbu bwitirivu. Omwana ddala ddala agwanidde, omwana omunaku asinga mu banaku banne yafunye omukisa guno mulundi guno. Kimpadde n'essanyu okulaba nti abaana abawala beeyongedde obungi okufuna mu scheme eno, era abaana abawala njagala okubakubiriza bongere okusaba okuyambibwa looni scheme okulaba nti basoma ne bamalako emisomo gyabwe naddala field ya science ne technology. Uganda welina ekkula y'abakozi eddene ennyo. Board efuddeyo nnyo okulaba nti buli kitundu kya Uganda kifuna ku mukisa okulaba nga mu mawulire amalala, omukago gw'abavubuka ku by'okulonda gutongoza manifesto y'abavubuka ey'omwaka 2021-2026 bwe batadde ensonga ze baagala bakulembeze bakole oluvannyuma lw'akalulu k'omwaka 2021. Manifesto eno eteereddwamu ensonga okuli ez'ebyemirimu, ez'ebyobulimi, ez'ebyenjigiriza, enkyukakyuka y'obudde n'endala nnyingi eziteekeddwa okukolebwa gavumenti eddako nga Nakabira Nashiba, omuteesiteesi omukulu mu kitongole kya African Development Links bw'annyonnyola. Manifesto era nga muno mwetwatadde ensonga ssemasonga ffe ng'abavubuka ze twagala bakoleko era nga muno omulimu tebula ly'emirimu lingi naddala mu bavubuka mulimu ebyenjigiriza twagala omuntu ng'asobola okubaako kye yeetandikira abeere ng'alina obukugu obwetaagisa mu katale k'emirimu kati ekirala kiri ku nsonga z'ebyobulimi nti abannayuganda tujja nnyo sente mu byobulimi naye kati sente ze bateeka mu byobulimi ntono nnyo tezisobozesa bavubuka kuganyulwa mu biti basobola okwesibako okufuna sente kati awo baagala gavumenti tekenyesira okuteekawo ze bayita sente zino basobola okubasomesa engeri gy'asobola okuganyulwamu mu kulima in a modern way. Obadde muwuliriza mulungi owamawulire gaffe wano ku 88.2 Ssanyu FM. Omutuse ennyonjo omuzira nnyonyi, nze mbaddewo gakutuusaako tova ku Ssanyu FM. That was the news on 88.2 Ssanyu FM. When we say all we do is...